kino kushikite sawe ya lero buli lugudo lona lona no lingira Kampala kujuddeko maje ni police buli emboke evuga tushekawe musega round about nona baje toroza round about bypass genda bani kalerwe genda rudda bagenda rudda nana nana kuchimu kingire kibuga bachetuza ne munda munyenye nyine mu kibuga for example police access in the parliament balungu balungu gaba tulimu bara ungo gaba tulimu tawo somali wa muona wona wona bataddewo amagye bataddewo polisi bataddewo ebimotoka bataddewo ki n'abali muleya bali mukukwata ata nani buli omu bali mukubedanga bakola ki bamuvuba bamukwata otujidde wano ku mpewo sawa zino zili kwa abantu ino babuli ata time frame yes nga bakakwatibwako comedian Rain akwatiddwa jiddwa wakawe wandoza mu mbeera ya preventive arrest or whichever bali bakitesetese nga bamukutte bakutte ngaba buli azimu ku figures ndoza ninawe ntusenga kubira simu ne ngamba ntambi bamunywedde ki tata kwatu tirakola ku macha nashuze kuvunkenge nange sashuze wange waliwo musajja mukulu yalabiddwa ko mu butambi singa obadde olina akatambi ako walika kubidde abantu tulesa akatambi ako jja kampa akatambi kali muki akadini lwa wasava nakalabyeko nga amaga akuba akuba obusimu nga kigambibwa simanyi siri so sure nanti yadde akuba esimu wa akatambi abaana bagambye siri so sure nze ndi njagala nnyo nkola ebintu nga ge mazima siri so sure ku kintu kya muntu ki yabadde behind okuleta obubizi ngawalabye obuberege obuto nabuwandikiddwako 1.7 billion Joel Ssenyonyi n'ebigenda mu maaso nannyonnyola abantu ne bagamba nti ensonga ya Joel Ssenyonyi it is a political issue nti Joel Ssenyonyi abadde ku front line okuba nti nno y'omu kubadde ba whistleblowers oba y'omu kubadde bakalabala abantu ababadde bali enguzi mu ggwanga Uganda era ne mukyampuuga kigambibwa mu meeting ye yasinga okufuuwa firimbi namboozi yabitugamba ebali kati mu mbeera eyo era abadde nga jja tugamba nti when you fight corruption corruption comes back to fight you si essaawa zino kyekiriwo so omuntu awulira point ene eyokuna ayinza okugamba ntambi eno gitugambye muno the members of parliament involved in any corruption scandal should resign as investigations go on kati waliwo njawulo wa scandal waliwo ne malice campaign kakati nga tuvudde awo kuba kati ze nkugambye wakyaliwo ebibuuzo biki bingi naye nkugambye kiri crucial mu kino ye ebbaluwa eyava e Namibia ngetugamba nti musajja Kabaka gundi yeweddeko fenafena emitima negikola kino kitiwanika because lwaki kijja publicaly bwe kityo ate nga before Namibia yaite tekirizo obe mulino bate mulina kuba yasooka agamba nga yo tebimanyi nekimanda kyakasibwa nti naliki ayi Namibia naye kyembuuza lwaki webeera nga gundi yewedde kijja publicaly wano ngaokimanyi kiba kityoboola ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka ama nebwosaba visa ne bagikumba tebabuulira nsi yonna nti bagikumye it is personal information so who is behind all this embarrassment of our king you are right ntambi wosaba visa ne bagikumba it is personal kati nibakifuula public oba kitegeera nekibeerawo bakuba demand nayo ali egenze public tewali buzibu naye the way you handle the aftermath because kati bobo bamanyiro gulu obwongo obwabwe nebogere ebyekibuya buye ebitakwatagana n'ogamba Museveni yafasilitating omusajja amutwale ate omuntu gwali mukulwana ate yamukwata ate amutwale naye omusajja yategeera bulungi deni lwa wasava ayina amagezi moto musajja amuteeke mu fulemu ye kato ayina amagezi moto deni lwa wasava oyo ayogedde ebintu ebitakwatagana emyaka nga musanvu gwe yagambye yakuyise kabwa yagambye yambise kabizi tubala bantu yamulese alunda bungi n'obwongo bwe bufaanana n'obwembizi byalowoolezaamu yakuyise kabizi bwalunda bwalya bwalowoolezaamu he cannot reason he has contradicted himself for 7 years tumubuuza ku musango gwe yateeka ku edikeza basobola okuddamu byogere oba Irene Namubiru oba Kasami addemu idea him atubuulire ripooti byakkirawa nga munnamawulire anoonyereza ennyo ripooti yakkirawa Kasami ku Eddie Kenzo
kusudiru kubala mbarugahari ademu watu report report zote zigwa wao report ya dini gwaya sasa kwa kumanya esome wino yatugamba eri abana bana abato nabichi abirete ku meza naye naye muyagala muvu nana ati bamwe choja mu miroko zibikira report simanyi sagala ku muvu nana nche mmanyi muri nti alete ebintu ebitalina ku mutwe na maguru ebitagwa ebitali ku mutwe na maguru ekintu choyita nti kiri ku mutwe na maguru kitu kesa na chikula kila no chirekawo kakati you cannot convince Ugandans nti ofaulti nzao naona nga tewali chiguka fetu kwesige watugamba tugamba katikiro bambo kabaka ya mugobadde ani ya mwaniriza ba abadde katikiro ya niriza kabaka musajja alina magezi moto dini yagamba katikiro kabaka ya mukola ya mugobadde omusajja natugamba nopu abasimaya kabaka makumi atano bagenda kubanga bajiva mu tuli mu July wawano obo kitegeera that man is an sigenda ku sagala nzije ko ali cha bugagga change sivuma kozi yagambye olwanda ne mbize kusiga biso tandi sokula bange biso to lawe bita ku tebigenda kunkwata but me idea him kuzile nsonga zi yatugambe za kasami za Eddie Kenzo ademu azilete bana tukaye banange ale conclusion yazo conclusion yes zakira ba mkuru dini lwo wasava zakira wa abana bwajja ku site epiti live nyongo basubize emirimu ebulaya bakira ba yino message baji imperezi njagara ejigeza kati ebintu bya mu report yes namwe mu banja report ezili ezitali concluded otherwise tagenda kutulimba limba so tumukirize byaleta kubanga bino byalese banga lyo nalyo nate kubadde ko kitufu nachi nachimu so is a man aliwo kuberanga agulibwa abirenga bako ebintu bya gusa Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plot ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zoneze taka omuno okulikula kulanya. Tuzikolako. Tugula sakono kutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka era bakozesa mazima merere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 0973-3-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nze Haji Yasin kiza omusomwe dua nkola ku misango bula lya abana gwa yali mu kuzaala abonabona anonyeza obufumbo n'obutambula mu mirundi gyonna akabyo bwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagende bulayo kola toyina mirembe toyina mirimu nsangi bwa lugalambu ku lwejjinja osobola okukuba ku namba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulinyo Focus 360 the final channel kuoli olunako olwalero ngabulijo every Tuesday tubera ne wine balkeza Frank Kantambi the juggernaut the connoisseur the connoisseur connoisseur yes koze tuchwa ngamba cha French eh chiba cha French ngachitegeza achi omuntu bana abatestinga wines okay connoisseur so nange testinga nyo ebintu ebiyinza okuyamba banna Uganda okubanga tugenda mu maaso okay tubibaleetera wano juggernaut yabeera kabejja renegade abanna ntawunyikamu the encyclopedia nti wonaona womutwala ebintu abijja muto nabiranga abikuwa nga encyclopedia webeera renegade neba atya renegade yatawunyikamu asanyawo busanyi yes renegade yemuntu nga they are never afraid to say what's on their mind at any given time of the day because they are renegades. Renegade yarumbidwa na mulabyeko ku mutimbagano ogomu. Ali yanonge. Dini naye tujja kutuka yeyo. So naye ategera. Olako olwalero tuli in focus with Frank Kantambi okuyita mu nsonga ezitambula mu gwanga okusinzira ye waziraba mulenzi ye na sheddinga mu light ne details zaazo. Anyogero bachi kwa tuwatu siwako Almontawa Enterprises Uganda Limited. Bandafa wa real estate business Mugwanga Uganda basangi wa nansa na atera ni Haji Yasin Kiza omusomi wedua. So, over to you Frank Kantambi. What do you have for us in focus? Yes, in focus, before I take you into the highlights, truly sponsored by Steel. Muno Watch. Muno Watch. Yeah. Kugamba nti kwata mkwasi mtuwa lisato subscribing. Na vuhu mwezi. Mbidengu la film za wa videos wa Uganda mpite riva. Nyumiru wabu series buiti rivinyobu lioko. Solo malida kuwa vude. Nizino film feature movies. Ezili mgeneraz ezenja ulo action, drama, science fiction, thriller,
horror, comedy, love story, animation, twala tugende buli kimu kyonna kyonna kiri ku munno waki. Ne baganda bange abalaba Nana Habbo mouthwash, Nana Habbo bakugamba nti eddagala eryo liba lisobola okuba nga likuyamba okuba nga lirongoosa endwadde zonna zonna z'olina nga za mannyo oba nga za mukamwa kamwa kawunya bubi. Nana gwe bakozesa amannyoolongoosa ebigambo ebikuvaamu yes ddiini lwe wasaba ino kozesa Nana Habbo mouthwash kayamba ne kukulimba osobola okuba ngaokozesa Nana Habbo mouthwash kasange mu supermarkets ne pharmacies zonna zonna mu ggwanga kyokako kadiringana bintu bya mukamwa obulimba buva mukamwa kugaaya kulya n'okusa buli kimu kyonna kyonna Nana Habbo mouthwash olunaku olwaleero tugenda kukwata ku kigenda maso olunaku olwaleero we tujjidde ssaawa zino tushootingidde in fact tulirayinze namukko okulaba ki ekiba kigenda maso nange okutuuka wano obadde lutalo basajja nga bagala kunsigaza nene mbagamba nina okudduka nsooka empa abantu in focus kubiriwo naddala ku okulwanisa enguzi okwa bannayuganda abakwetabyemu bonna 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 at least for the first time nga wena eggwanga liri kintu kimu kyakulwanisa bakenuzi era sebongera kuba nkuliramu oba mbaliramu oba nkugamba demands omusanvu ba generation ziba Uganda ziba demanding olunaku olwaleero nga batwala ekiwandiiko kyabwe ku parliament awo olunaku olwajjo waliwo bannaffe abakwatiddwa olunaku olwajjo ogenda tubogerako na lwaki akatengo kayitiridde nga kayitirivu nnyo fear as fear is too much tugenda kuba tukubuulira lwaki ddala fear y'amaanyi buli street gy'ogendako waliwo emmotoka ya tiyagaasi ab'embooko ab'emiggo ab'obusale abazinajjolo tanka njagala nkubuulire lwaki fear essaawa zino y'amaanyi more than other years egiwedde okitegeera olunaavaawo waliwo omukulu yalwabiddwako ejjo ngaalina obubizi bwakasuka ku paalamenti ku kitebe kya NUP wabweru mu kaseera nga wabaddewo security ey'amaanyi lwaki baamulese lwaki bamulese omusajja oyo n'ezimu ku statement zaayogera ezitankana ezitakola makulu nange mwe yannumbidde omukulu oyo tugenda ku ddiini lwe wasava ngenda kumukuwamuka ateka extra mwasazeewo mwabike ngenda yiye ate waliwo obuzibu nze mbeera ku mazima yabeera mu kuvuma nze kati kansigale ku mazima mbeere nga nkubuulira n'ekirala ssebo mukama wange finale omutanda yakoze eki mutanda yakomyewo ku butaka wano ewaffe abasinga kuffe tuli basanyufu okubanga twakoze eki baize ku mutanda okudda abantu bampeereza jjo message ne bagamba VAR ntambi gye yakola yali ntuufu ojjukira kakatambi twakonkuludinga nti akatambi kaki katuufu okusinziira ku bimu wadde kaaliko ebibuuza naye conclusion neegamba okusinziira ku VAR tekaasala layini so ekikulu mu kukomawo kwa Kabaka owa Buganda nti yesu tuli basanyufu naye Katikkiro because yabadde asinga okuba ku kyokero yaweuse yaweuse oba omuguwa gukyamulimu mu bulago omuguwa yaguvuddeko era abaana okugyako abaana abadde balina bye bagamba baloopera Kabaka nti watabadde abayisiza bubi nnyo abavumyevumye waloneka nalabye sisubira nti kayinza oyita musho amugambye kaleke wakomezaawo nokomyawo n'omulala naye ako tukaleke kati nze infokasire olunaku olwaleero mwefe bwetubirengera ebuziba sagala tubire nga tulabira kumpi wano amidistove ebifaananyi byafulumye ne smaire ezafulumye omuguwa gwamuvudde mu bulago finale genda kutwala infokas nze mukulowooza okwange nedda mukulowooza okwange katutandike infocus olunaku olwaleero bannayuganda abataliiko abaduumira nga walaba jenzi eye Kenya basalawo okubeera nga bagamba olunaku olwaleero lwe lunaku lwe balina okutwala ekiwandiiko kyabwe ekivumirira obuli bw'enguzi obukenuzi okubba ssente z'omunnayuganda gavumenti ekiringa ekifuuse ekyeyononero ekyekyejo olwanira okubeera nti ababaka bangi bakwatiddwa mu mbeera y'okubba ssente abakungu ba gavumenti buli gw'osanga bwe bakola saaki ewaka bagamba tusanze biliyoni kashi biliyoni biki so bannayuganda ne bagamba olunaku olwaleero kabasaleko paalamenti batwaleyo ekiwandiiko kyabwe nga ne sanctions bwe zivudde mu nsi z'ebweru bavumirira ekikola kino ekyenguzi at least enguzi ekome wano kujumbiddwa tekujumbiddwa kyagala otukubiramu in focus nga wookulabye ggwe okwekalakaasa okwo kuba kyekisooseewo then tujja tudrolingako back ndooza ku noopu ebyajjo neka tusooke wano mu
ekitambula kati. Yes. Ekisookera ddala omulamu ogwo wa buli muntu yenna yina nga ayagaliza eggwanga ly'okuba nga ligenda mu maaso yali badde agujjumbira mu ngeri emu oba endala nti asobodde okuba nga ajoyininga abakuteeseteese asobola okuba nga ajoyininga nze mukulowooza okwange yali badde asobola okuba nga ajoyininga atasobodde nina abako kyakola gyali wonna wonna because n'oba ogenze mu ntalo zonna zonna ezirwaniddwa kazibere ziri billions buli abantu kubeera strategic waliwo abagenda ku front waliwo abasigalayo waliwo abaweereza obuyambi waliwo abaweereza emmere waliwo abeera mu information oba intelligence nga baweereza I think guno omulundi abantu abannayuganda gye bawangaalira yonna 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 bakoze omulimu tulina baganda baffe abali ebweru w'eggwanga bali mu diaspora abali mu nsi ez'enjawulo bakoze nnyo omulimu gw'amaanyi nnyo ngaaye tebali ku ground wano kyenkugamba ekyo ti buli muntu yonna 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 gy'obeera owangaalidde you can contribute. Our brothers and sisters in the diaspora have tried that for the last 7 years, I think. Okusubula Juba twagenda ko Juba mbiri munana mbisere ife twabiranga mukasana twabiranga mukasana so mbadde nkugamba nti ba baganda baffe bazenga bakola responsibilities zaabwe okusinzira so ne kino echa corruption ekisokera ddala nti no mukulwanisa nga tubala 23rd July which is today kina je kitandikira in that fight tulina baganda baffe abatuyamba ne babako byebatubbira ebyama ebyali bituuliddwako eri abamu ku bakenuzi abali on the spotlight twogera ku office ya speaker wa parliament mukyala Anita Anet Among n'ensaasaanya ya ssente y'omuwoomusolo eyali egenda mu maaso mu office ye nga ebyaddala twali twabikibwa amaaso nga tumanyi kigenda mu maaso abantu abo ne babitujjirayo era bakola omulimu gw'amaanyi twogera ku baganda baffe abatandika parliamentary exhibition okukuba torch bigenda amaaso mu parliament naddala ku nsaasaanya ya ssente y'omuwi w'omusolo ssente y'omuwi w'omusolo tuzze tukyogera ssente si ya Museveni era nawulidde nnyo ennaku over the weekend era omusajja gwe nayogerako ne ŋŋamba nti bannange singa twali tulina obudde ne adult education osologa n'onrolinga obeera ng'osoma naye tuswala omusajja n'agamba abo bamemba ba parliament abagamba nti balwanisa Museveni ngate yabawa n'omusala bali ku ssente ya Museveni ne ŋŋamba Rashford alina kakola ngate ebyeggolo Rashford Marcus maanyi ga bwongo naye abantu abamu tebalina maanyi ga bwongo okukitegeera tino ne Museveni naye mukozi waffe fa baba waako ne tubateresa batutekereteekere so ne zigabanyizibwa because of a service delivery ez'enjawulo mwe mulina ababaka ba parliament baba bagenza okuba nga batusavinga okubakiikirira they need to be facilitated by our money kati n'osanga olina agamba abo bali ku ssente ya Museveni basenjonyi Museveni yabawa security that is our money and sabiti eri ewedde nakubuulira entematema ya ssente ezo n'amateeka akyagaziteekawo n'agateekawo nti onagenda kufuna bwati ne bwati ne bwati under the constitution by and large baganda baffe abo ne bakola omulimu gw'amaanyi nnyo togera ku baana nga abaami n'abakyala nga Agatha Tuhaire awangalira ku twitter oku mukyala journalist ate looya togera ku Jimmy Spire Ssentongo togera ku Jimmy Spire Ssentongo togera ku Rukira Bashaija Kakwenza saba zino nga awangalira na German naye nga be bamu ku saba zino abalina bye bakola mu ggwanga Uganda badde tebakola ki tebaliimu n'abantu abalala social media eyo ngezimu ku tools essaawa zino ze tukozesezza abamu tuzikozesezza bulungi n'abaaluba tebazikozesezza obubi naye katusigale kuba nabazikozesezza obulungi okuzitegeera nti no they are alternative media at a time when mainstream media has been compromised in the country called Uganda where you see the regulator n'ebitongole ebirala bisuffocatinga eddembe ly'abamawulire nti n'oba olina information ntambi kizibu nnyo okugenda okugiyisa ku mainstream webeera ng'ekuba gavumenti because basajja batu ne bakazi batu nabo basaasira licenses zaabwe because ebitya kati social media wejja nejanga ntambi wabeerera wano abeera munnamawulire awedde emirimu singa wabeera wekigenda maaso awo obubinkikwata nenkikasukayo nekitambula okiraba so report says ezaafulumira mu parliamentary exhibition ebyaddala mainstream media yali esikipinze etya tugambe mbu nno tebaakola mulimu gumala kyokka ng'ate erina
ba news reporters mu parliament ate biwandi subi dent no baina nabo kugwo wenja olo kubanga bafuna information so no funa ebibuzo ya mirundi ebiri bali te banonyereza chimara kubelanga bafuna information yoyo oba bamufuna abira compromised echo no chirekawo bano baganda bafebo te baina any compromise whatsoever webagwa kuchali kyetagisa ne bakitwanjulira togeda kufa kuva mu February March awo parliamentary exhibition netandika ne tuvisitinga office ya speaker parliament tuba tuli yao tuvisitinga ne parliamentary commission webakizulira no bujulizi obutali mu kubusa busa as 1.7 billion Ugandan shillings ezali zigabanyiziddwamu abantu abatano mu ngeri eyo kuskus omwali masala simpuga nsamba mukaseera ako nga yali parliamentary commissioner ngavude kuba leader of opposition mu kibiina kya national unity platform ensonga eyo wejja mu ddiiro nga nabanabaalaba naba backbench commissioners nitugamba nabenga agudde mu booluganda obadde ogambye ziri 1.7 billion yes. Kuba of late tulaba nnyo nga bakompeyalinga 1.7 yasenyonyigira mwogerako wano ne batekawo bitaano byokka byobera bali abalala bote baababala so 1.7 yes. Na yeri kumpuga webale nnyo okay. 1.7 billion parliamentary commissioners yes, ne banne mbadde nkugamba erinnya matasi mpuga nsamba we lirabika ne tugamba bannange tufunye obuzibu obuzibu butujjidde omusajja waffe gwe tubaye tugamba muno bannange ono omuteeketeeka omutegeke alumirirwa bannayuganda kumbe naye ali mu kugabana ali mu mulyo ng'asikaaliwo yeegase n'ababbi agudde mu kwaya zizinga abaagudde mu kwaya ey'ensonga yeereetera National Unity Platform akakiiko akafuzi akakulira Robert Kyagulanyi Ssentamu nga principal waako n'abalala okutuuka nga bali mu crisis a political crisis of ono munnaffe abadde munnaffe twamanjulira ensi ensi ya mwagala naye raba kino what are we going to do tumuyite soka bitubuulire bamukubira essimu nti bannange ebyaddala mukusajja jangu biibino bali bakukubiddeko essimu zaneru akoga totera kola misango katika nyogere ne trace akola emisango tracing oli eyo oba oli awo nga information aze ku simu yo ku WhatsApp nga ddala wakikola sigo weereeta aboneka mbali muninde kaawo twogereyogeremu agamba kuyita embuga si buganzi webale nnyo so omukulu naye teyanaaba na bigere yakwatamu obukwasa ebiraato byayo byali awo n'akola ki n'agenda embuga n'abagamba ebyaddala ebuzibu bwajja naye banaye munsaasire munsaasire namugamba nedda okusaasira kwali badde awo tukwinako na buzibu naye bali abatusindika eno twabasuubiza ebintu bingi nnyo omwali ne kino okubeera nti at any time tetugenda kuzibiikiriza ki ngozi ne wabanga munnaffe yakikoze tujja kukola kibayita paji tumutemeko omutwe mukulu nagaane tukoze tutya kale yoddala kyo byanzijira bubi naye mumpe muko ku budde netereze teketeeke famire yange nvayo n'ekiwandiiko njogere nga nsaba ekisonyiwo omukulu agaasaka geegaamala olwafuluma twaddamu mulabako n'essaawa zino yafuuka musu gwa kanyanya ogumanya omusu gw'ekanyanya gubagotyo gwayingirira mu nsiko gwakomawo okay tegwakomawo n'omukulu teyadda paka kati bakyamulinda ate kati tugenda okulaba gye yaddukira eyo waliwo baddeko onozza omusange waka noddukira ku muliraano ku muliraano yoddukidde nga kabwanango newa taatawo naye nga bebakubudamya omukulu kyeyakola yadda eri ewa neiba abadde akyojjusanya bino bano tugamba bannange ate obuzibu obulala bukoze ekibuze naye by and large ekintu ekyo bwe bakyanjula mu bantu abantu ne bagamba ekitegeeza tulina scrutinizing ennyo abakulembeze baffe tulina okuba holdinga into accountability because ekyo kyekimu ku messages Robert Kyagulanyi Ssentamu ze yali ayogerako mu campaign eyaggwa naye olw'okuba nti kyali tekinaa kugwako mu nnyumba ye abantu baalowooza nti bali bannaffe bagamba bokka yes wekijja mu nnyumba ye n'akola n'alivinga by example ye kenyini nyini n'agamba ebyaddala wuuno twakuuma era n'atwetondera bane twakuuma bubi bannayuganda naye wuuno kajje mu maaso gammwe ensonga bwe zitandikira so olunaku olwaleero wetulaba bannayuganda nga bagenda ku paalamenti yes kiva good decision yes Bobi Wine vibe gye yawa parliamentary exhibition yes eyaweke ninga buli munnansi paka olunaku olwa webale kubanga yali mu decision yali eyamaanyi ennyo eyali eyinza n'okubeera nti nekibiina ekikola ki ekyabuluzaamu
unfortunately kusaidi yabali balooza nti kinzo soboka wechityo ekibiina omusingi gwacho gwabantu si muntu yenjawulo utunulira ebina byo byofuze mu Uganda biyimiride okumanyigaki ga muntu sekinnomu laba nationalism movement eyo singesa bazino omukulu ava mu chairmani wayo messi wayo Gwabiyula wayo, ibegenda kubanga amaguru, bagatemye konge good. National Unity Platform, amanya agayo, amanya agajikola, gali g'abantu. Abantu abasalawo ne bagamba nti, you know what, tukoyi, bana abantu abadenga batutimba bula. Ne bagamba, fe twasoma ebintu ebyo, twabitegeera, politics ono twamuyonka buyonsi, awala tebasobola basigale mu byabwe. Abantu ne bagamba, nedda temutusiriwalirako. Ifa baba wa amanya ago namu abefula muno masoma nnyo ze encyclopedia mwazi somazi abot ate ne mutu ke zimbira za abot bana yali enzi se mu we bale ne mutu abot olokuwa mwasoma soma nnyo fete twasoma abali eno ne mutu keyo nga mugabana ebintu nga mushanga changa amateeka nga mutu report senfu tika tusindike bana bavudde mu fe we batyo Robert Kyagulanyi center muno yamuwa amanya bamuwa amanya mga mwana waffe tukusindise ubere kalabalaba wafeyo era parliament ajiingira mungeri wakati ojukira bulungi by election yakola ki eyaliwo mukasera katonoke yalimu walaba enchuka chuka jiyakola nti even reports zivayo oluvanyuma nti mukasera nga tugenze mu age limit tojikwatako ababaka abasinga abambawe bana kuchoja mumiro ezize zali zigenze kote yazizayo yazizayo by the way wano wagamba zayo ye first politician mu Uganda webali yakwata sente nazi zayo ngazigudde kwa kaunti abashinga bagamba tujazikolera mu abana tujagura kaunga era bichibichi yagamba eda sente yechibibira ya chibizmu zeyo echandete no sukubiranga ngabana sente mu mbere eyo sente zenino kubanga ngabana kangabane kwezo ezili musemateke zatekebwa tekebwa he wasn't greedy he was very selfless aono wafunira dalamanya ageyongerayo nabantu ne bamwesiga waliwo omuntu gola banogamba ono kati mwingaba abalina kubana abawera ko zaneru wina kana kula myezi nga munana ingeri je katula mu ingeri je kajiroga omwana ono najja bera mu omuntu sikole kimala ajja kunyononekako so niba na Uganda we bati wala bakyagulanya gambo ono ajja kubera mu omulaka watandikirawo okuzaayo bukadabiri kuba mu kaseera ako abantu bangi bakkiriza nti sente zajja wabula ne bagamba tetuzizaayo kwali tuzizaayo bajja ziba koye muzize tumekinga shi wazikola kyezirina okukola abamu ne bagula kasooli zaako ojjukira abagula amatooke bani kati mulaba kati Kyagulanyi awo wetumulabire abasinga nabamu kuffe ne tugamba leka tweyunge ku musajja ono buli wamu w'oli fe abamu abaali mu bintu ebirala ne tugamba nti ntambi waabe ono nyinza obutafuna mukisa kugenda ku mainstream kumpayo na mulimu naye saba zino waliwo alternative media ze lwakirange sibako kyenkola nimbera ngensonga zino nsobola okujja ne tuziwa analyzingira abantu ne babera nga bazitegeera tuzinonyerezaako ekimala nabiki ebiwe ebito so ekibiina kya National Unity Platform mu kaseera ako ng'omubaka amaze okubanga akwata abasinga abatunuzi b'ebyobufuzi baali balowooza decision Kyagulanyi yali akoze egenda kubeera ekola ki esanyawo kibiina naye tekyasoboka olwa background gye nkuwadde abantu ekyokubiri mu kubeera eky'abantu ensonga eziyimirizaawo nagamba abantu ne bagamba nti opposition teyabeera bantu opposition zibeera nsonga we mugaana okubanga muzikozeeko ne zifuuka entuufu bajja kubeera abagenda zoopozinga generation yene eveeko twalina generation ye Dr. Paul Kabanga Semogeri togera ku bataata baffe ayoyo nevaawo tugenda ku generation ya Dr. Kanokeza Besigye togera ku bakulu baffe baganda baffe bababa baffe obuseseya after Semogerere seyajja mwawo bamutega nkube endobo agambo waye generation kanji passing akati paka aja alagidde n'alagira tugende wa Dr. Kanokeza Besigye n'ajikwatira baba banga n'ajikwatira emyaka jija jibadde wa ndoza 20 okiraba Dr. Kiza Besigye mu kaseera akeera it wasn't him w'amaanyi obukitegeera zaali nsonga ziyayimirirangako nga ze zaali ez'amaanyi buli woyimirira ku nsonga ey'amaanyi nobeeraofuka w'amaanyi abantu kyebeerabira zaneru wakuba mwe mukkiriza mangu omuntu najja n'ayogera enzunguzungu awo hanimugaa n'entambi musajja ayogedde oluzungu yagambye eki omusajja yafuuye oluzungu n'amala kukwata ku ggwanga lyaffe twawananga abantu wano nze omu ku bantu ababeera ne mawo
Sajja yogera oluzungu. Yogedde ki mukulu? Alina kagero ke yageze. Yogera oluzungu muganda wange. Oh, shitegera. Nsonga ki? Luzungu. Watu liyao, ba Andrew Mwenda baze. Swa, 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 swa. Hey, you see, this is the name. Sala Brigade. Now, this Bobby Wine. Tugamba. Hey. They're mad. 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 Msaji agambi echi. Ya yuget do Luzungu. Kakati. Nsonga. The hooligans. Hooligans. Webali. Nsonga. Tebe it about someone who articulates better. Tell me to someone who studied in Harvard. Tell me to someone who studied political science and whichever. No. Chibera muntu chi mukasera ako ayimiride ku nsonge enku. What issues are important? Tibakubuza ne bakubuza, what do you stand for? A person atina was standing for aja standing for everything nebye obulimba nebye chibuyabuya. But you have to have reasons, issues you stand for. Nibagama nsonge eno kadinze sawa zino mumulimu gwa mawulire gwe tulimu. Singe nsonge ebere gude kuwa mna mawulire munnafu ba omuntu gwe tukola na ebya mawulire. Nsibuuza, nsitukira mbo situkizi nengenda nembuuza kyabadde kiki. Wensanga any human right violation anywhere. Nsitukira obe gude ku mwana muto, obe gude ku mukyala. What about those things you stand for? Kadinze Robert Kyagulanyi Ssentamu are standing for one values. Values kyandibadde nga ki mu Luganda. Omuntu ngwa ensa ensa za standing nazo violation of human rights egwanga lyo kugenda mu maso abistandinga ko for a person about the youth nga muvubuka muto who had nothing in his mouth naiya natandika kubiranga afuna kyafunye who has been an inspiration to so many people abadde amugoberera through his music message yali mu music we naye ngo omuntu engeri gy'abadde atambula from grass to grace kyakulabi yako kyamanyi eyali tusaawo wayatuuka because kyawanya ogenda okujja kuba MP erya ddala teyajja nga politicians baala bagenze mu parliament okubanga abalya Jajalina. Banolavu, esikaledi. Buli mmotoka gye bagamba omubaka avuge. He had everything. Tubala nti atuka nakisa nagamba zino sente zikole ki? Zideyo. Teyalina mululu. Tegwali mululu. So muganda wange munansonyi okubanga mbazze eyo nayonna. N'ekyeningizako okubanga mbalukira. Kyekinyusa essaawa zino olunaku olwaleero. Ennaku z'omwezi 23 July gye bayita parliamentary march. Background yeyo. You never watch Agulanyi. You watch Agulanyi. Mukasera kali. Sensitizing the awakening of people. Webali nyo. Nze kenyini nyini mbadenga mvayo na njogera wano. Nawe ni nkugamba. Ntojukira mukasera kali. Nga. Ebyobufuzi bya Uganda. Tubiwagira nga bawagira omupiira. Tubiwagira nga bawagira Mani Aseno. Nti Fabregas agwina. Agwa de Van Persie. Van Persie agwa de Adebayo. Adebayo atebye. Wabenti na atebye. Ha bakubira na dendobo. Nibyofuzi Uganda bitu ebyali. Nti kyatuka ekiseera. Tuli muwoko tuwaka. Oba okwekalakasa okulala. Nga bamutubeera wano. Ha, kano lirana abawona. Ha, lero yabawonye. Walaba engeri gye yadduseemu. Okitegeera. Segirinya yadduka emisinde. Webityo nga tubeera tuwagira. Nga tugamba bikwatako. Era singa baba bawonye nga tugamba nembwa. Mukuliko obusajja. Musajja mwabuwonye. Mwabuwonye. Naye ensonga ze baalingako zaalinga kubeera nti we get something better. Okiraba. Ffe tetwakirowoozaamu nnyo. Twalowooza nti bebaagala okwefunira ebiri beta. Bo ng'abantu ye tibangi ku bo oredde mu pozisoni gye baalimu baali bafunye ebiri beta. Kakati ne Robert Kyagulanyi Ssentamu enjiri eyo infacti eruddewo okubanga egguka ne fayinale yagguse. Enjiri ey'okubeera nti banaayite mulina kubanga mmala kunninda. Sina kumala kubeera nga nfuuwa wiso omupiira gutandike. Leka omupiira gutandike abaliwo bazannye abalala banajja. Boyogere ekyo nti temulina kunninda tubadde ne recent example eyabasuubuzi bagambanga besige tojja mu kibuga tukwononera mirimu biki naye bekalakasa nga teri abadumidde okumala wiiki namba you know what it means omusuubuzi okugala edduuka wiiki namba nerulinga bamala bagamba nti kakati mumale ennaku ssatu nga temukola ki temuggulawo era gye baddanga eyo ku maduuka agaweyo ku kyalo nga gaana omusajja besige oyo mubi nnyo natugaana okukola betwala bokka ku luno awebale betwala bokka because of political awakening webale that awakening se kweda Robert Kyagulanyi Ssentamu tibanaite mwina kulinda temwina kulinda nze Robert Kyagulanyi Ssentamu mveyo nnonyereze nti ononya iddengo zimukyekolere in focus olunaku olwaleero tududde nnyo eri okumanya ebyava background olwaleero abasuubuzi nga bazzenga teri abaduumira n'olunaku olwaleero bannansi bataddewo okubeera nga batwala ekiwandiiko kyabwe nga tebalina political leader yenaabaduumira njagala tutunula awo so tulabeko mu ggwanga erya Kenya ebibaddeyo nti generation eno ento
jetulina. Yes, Gen Z oba Generation Z. Mm. Ye yabana bana abazaliddwa wakati wa 2020 n'okwambuka eno. Mm. Bana bandi mu myaka 2025 kwa wansi. Mm. Ne obo kistretchinze mno bakobonyiga mwao n'ogamba kale kuba ku 95. Mm. Abazaliddwa paka eno waggulu. Mm. Nti bana ba myaka 3 kukirira wansi. Mm. Ne mweyunga mukona abalalala wana abakulukulu mu abatono naye. Bayingira ka 4 average. Average. Bayibali abana abavubuka abasinga lwaki. Mm. Nti abavubuka abo esawa zino challenges ziri mu nsi. Zifesinze bo ifabamu abakulukulu kanije ngenda weza myaka 5 bwe nedda ntambi ensi otuka wobanga ujira binoga kati nzenzikiriza sede weze bazambula wali ngamba ko muganda wange this low budget bali Francis ono wa NBS sede za mubula mu buto mu bukuru uyabira myaka ja ntambi nga inanda bilwamu nga omalabira bali Francis amugegenye chokola watuke nayo gere bitakwatagana kubango buvubuka bwe tiyabukolerera so to adobado manyomanyo onvuze nange ne low budget bar Francis kata bidea nganka kuba akwanya huze low budget bar Francis kati maze motegera ha muvubuka yali bulaya ah tekali nakola yochi yali ayola muzira yedda obulamu yabuzanyiramu ate in fact ye yaina ne opportunity za singa ne kuza fefe tusanze bali na opportunity na name fa bali mukwebera nga tweyerulira opportunities wa aba ma yali bulaya at that time Nino yandi badde tabikola kati twalogwe batikide kati bakanali abetago kubanga bakole kati ze ntambi myaka jo musajjo myaka 5 nwembera nga njabera mu inbox za basajja nga abatracing afuse ba MP banzembire nyumba kiba kiswaza mukama mba musaba natwala butu azibula mu bwange nayo tuveyo tusigale nyo basajja gale ro kombozo ba don't te oweshitege ngikusimba tuse tugenda mukunya na generation Z esawa zino nti ebizibwe esawa zino we don't have opportunities chogamba lo budget bale Francis kati ali mukulwana na generation Z ku X yes eso kazi ndo zimukwa tala bakulu bandeje bali simanyi na kumanya ina kubere yonga ali mukuma byoto bola bantu magumba tula bulungi mulumbe katanda yali ku generation Z ajitwala gaji ochitege so this our generation of generation Z yefe bosanganga ntambi musajja wattu mama we yali asika pani nalemeza ntambi musomera abelenga asoma ntambi maybe walima lo graduating omulimu gulira nanunula abana baganda babala abelenga bawerira because ebiwo bicho kyina okubera ntisinga munna mu omwayitamu emikisa mingi tibanakola ki abanona mugwange lya Uganda wa mawanga kati nga mbadde nkubuli example ye Kenya nti kyekiri ne side za abantu lwaki tufaanagana ebizibu bye bimu challenges zezimu nti osanga ntambi musajja watu asomye mama mutadde mu ndozo bukadde nga asatu obaana nga mulimu n'okuwola utono nnyo ntambi mu kusoma ntadde una ntonezo nkwadde kwa village abantu bateeka mwaka wumu nkwadde kwa village mukaddaana naye nga mu bukadde obwana mulimu n'ekibanja ekyagenda muri mokwega ha jukira mami yangamba mwana wange soma muri banaku goli munaku nyo bana bazadabo nabo bari mu generation je yayogiranga ibigambe bifumita ku mutima millennials ochitegeera kakati ebyaddala mama wakuweredde batata wakuweredde nga muri mu ettakali batwala ne bigambo byakuwerekereza ebinji olwo kuba ntambi bamugira yo loan mu banka agenda asome nga tulowooza education is the key to success nga ukiri mu nsi endala you are the leaders of tomorrow webale tomorrow etukadi esawa zino mu Uganda ku generation onje tulike sawa zino for the 40 years chikula gambu education ate is not the key oba chichi what is the opposite of a key is the padlock yes thank you so much education is the padlock to success success ndate kusira obo sibizi kubanga abana abageze kuchiyo webali omusomesa anafuna mitwalo bata webali omwana agenze likadama afuna milioni emu kitumu ngate mitwala aja ata njo omusomesa goga milioni tijira mu budde sometimes education can be wala structure ya ba Uganda afa wali mu police nza mbaita baganda bafe kwa bavenom of wala ba structure yensa sula sagala nakujira abakubere no bekwase wala ba structure ya ba maji wajiraba kanize nkuwate bali abali mukubira nga bakola ki batontoza bano obo kitegeera buke I will say a lot tubaleke kakati mumbere eyo nga opportunities zili minimal webityo otuka ekisea nogenda mu moment of reality nogamba na yebya ddala ntambi nsomye maliriza university nonyeze emirimu giganye ngezeza ko setting up a business
kosti yokujibezawo mpitirivu nnyo ya waguru nnyo bana kayiya bano musoro gugugo bagombe ni semuitirivu nnyo business tesola kubanga growing business a good day nzize yo mucyaro ntunze takali abe waffe ngule boda ngule boda banvu ngula boda because of insecurity olumba nkubi akatayimba embanka sima tuse nzize ko mukibuga boda bazikutte police genda ku mapolisi wako genda ku police toga mad compound yo ngamba flowers yes ku police za Uganda yonna ebimuli byazo za boda za ababade be creating the medium in fact nga ambe woze bweze sente amba tunze byabwe kyekiri mu gwanga Uganda obo kitegera abanafa abantu bagana embere egayeganye katugende bweru egwanga di gwanga Uganda mu generation eno because batuna kutunulira corruption gundi eno nakurayira wachi kulembeda mu Gen Z oyino kwebuza what are their challenges nze ndi mukubanga nkutunuza aba challenges and those challenges za affecting ebitundu in fact nga 95% ngojeka ababe buzabuza ngojeka ababeerawo nga babadde baddeyo ko obusente abirenga bakuba kino which you can't sustain in the long run nze mia cannot be there for mbampe habu hand out zinyagala onterereza ebintu infrastructures nze nji environment ebere nunji mberenga neiza in a country nga Uganda okusubanga kuli expensive because togede ku expensive yokusoma rino funa mu zero nga batutesetezo kubeera ba job seekers not job creators. Look at the syllabus kwe tutambulira. Eyo discussion edibera ya lulala. Ono nsonyi okubanga mweno show. Ndimu kujira ye ebintu ebyali byannomedda. Ebigere okutuleetera ekintu kiri saba zino. So, Muganda wange olunaku lwaleero we lutuukidde nga demands ziri musanvu. Abaana bano. Abali olwaleero embeera. Soko sige kifaananyi kati ekiri ku street. Ekiri ku street. Nga obutambiwa obumpambu kuteeremu. Ekiri ku street essaawa eya leero. Buli luguudo lwonna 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 oluyingira Kampala. Kujjuddeko. Maje ne police buli emboke evuga tusekawe busega round about onana bajetoroza buli round about kubai pasikuno genda wa nikalerwe genda rudda bagenda rudda onana bulchibu chingire kibuga bachetoroza ne munda mwenye nyine mu kibuga for example buli kubo eri accessing parliament bali onzo gamba tuli mu barracks onzo gamba tuli mu tawo Somalia wamuona wona bataddewo amagye, bataddewo polisi, bataddewo ebimotoka, bataddewo ki n'abali muleeya. Bali mukukwata ata nani buli omu. Bali mukubeda nga bakola ki bamuvuba, bamukwata. Otujjidde wano ku mpewo essaawa zino ziri kwa bantu ino babulya time frame. Yes. Nga bakakwatibwako comedian Rain akwatiddwa jiddwa wakaawe. Ndoza mu mbeera ya preventive arrest or whichever bali bakiteeseteese. Nga bamukutte bakutte ngabawuli azimu ku figures ndoza ninawe ntusenga kubira esimu nengamba ntambi bamunywedde ki tata kwa tutakola ku macha nasuze kuvunkenge nange sasuze wangi nanokola shen nawe nasuze so waliwo mchala bamuita Pfizer omumanyi Pfizer ya nkamanyi wa KFM ni NTV kajukira ko kali katoni no I'm very happy okulaba Pfizer nga afuse kyali yes banjukiranga jja kubutinizisha ko TV chiwe bitu kakati ye abanda ina kamotoka kewa mkazo tukavuga ngafunye bipande nga nayataddeko Anita Among should resign iranga kitadde bulungi ku motoka ye nga naye ayolekera agende kye nkugambye timumbere yabana nga bafaiza gobalira yemo na ino mulimo mulungi nti akola ku NTV ne ku KFM nti afuna obukadde wakati wa 5 ku 8 whichever atenga muwala ayimiride ayimiride yali badde comfortable wali but yalaba nga ate ku magezi ge galina esaawa zino yali badde ali much better tuino buzibu abantu abasatulinga forest ufuna obukadde 5 mwezi what is that mugwanga ino ni cost of living getulimu alenga abunkugamina 5 obunja abantu abasinga balivinga cost of living yafe cost tubera wakati wa mitwaro 5 ku 8 tutambulirawo kwa village awe tugamba abale obulungi nno abali na ina watu nanga bagana fa bali mu byalo nga bafuna 10 olwali tamanyi ncha bafuna ekyo kuleyo tamanyi chancha obo kitegera so bata nzo kubanga bakwata figures eza ezimu kuzaamanyi na katira bachayola bachakwata bisewo kwa ruwa park awo nga lacho chichichi chika bayola mukampala wakati bayola ruddabwa ibife byenjawulo bagamba bidanga basena situation inzo kama we are in a military state right definitely wogenda ko kukibugo inzo okutya abato janga ko mu Uganda state of emergency okay inzo kubidanga bunyizo jikategorizinga ukiraba nenga baba abantu oba abana oba abatesetese bambi boba bade bold enough era bachajja naye chenjawulo ekiriwo kye kiri kye nagambye nti ekintu kino
wechibanga tekiriiko omuntu akulembera nti ye ntambi wuno kiba kizibu baba kayola bano nga bali bafubutuke baba kamaliriza bali bano nga bajjeno because tumanyi kyolwana nakyo ichallenge ekola ki ichallenge eriwo era otunavira ku mpewo onako olwaleera nga bakyakola ki bakyanywa n'abalala olw'ensonga tekiri kye nagambye ogaana okubeera ng'ofa ku nsonga enkulu eziruma abantu oba obaogenda kugenda mu bato gyotagenda kubanga owangula buli lwozaayo abantu kibeera ng'omwana ng'akaaba omwana wo ng'akaaba bebi tayogera naye nga singa akaaba okuba mu kkube yenakitosirika tajja kusirika ayinza obutasirika naye kiyinza okumuvaamu eyo kijjaba kirala tomanya buzibu bwali yinza okumanya obuzibu bwalina era busolovingi kitulimu mu ggwanga Uganda abantu balina ebizibu byabwe baagala kujababira nga babiaddressinga poliisi ya Uganda yo nakunnyonnyola nti mu ggwanga Uganda ebyobufuzi bya Buganda babiteekateeka tulimu state capture buli agency bagicapturinga buli structure bagicapturinga okitegeera muteeka mu 1995 constitution bateeka amateeka ag'enjawulo we tugenda kuteeka ery'okwekalakaasa abannayuganda balina eddembe eribawe bassemateeka okuba nga beekalakaasiza mu mirembe mu ggwanga wano osanga amapoliisi egamba bo tebatugambyeko poliisi temulina kugigambako poliisi weyina okugira wamu wokkawokka nga mukoze eki mutaninze into violent people awo weyina okubeera ng'ejja naye mu constitution ekyo tebakiwa poliisi kati mu uganda woosanga nti tambi abeereewuwe poliisi nejja neemuggalira mu preventive arrest of something entambi kyatalanaba okubeera ng'akola because oba omugjeeko eddembe ate erimuwe ba constitution ery'okwekalakaasa president museveni yabadde akola speech ye n'agamba tetagenda kukkiriza tujje twekalakaase tugenda kulinnyirira ebintu by'abasuubuzi beyajjawo byabasuubuzi ku makubo kesisi ekkiriza abasuubuzi ku makubo kyeŋŋamba pulezidenti baki tebamu updating ogenda okulaba nga bali mukubo yalabudde n'agamba gwe wenna anajja okwekalakaasa jangu atyo on risk kati olunaku olwajjo ndowooza walabe kyabadde ku national unity platform nti even n'olukiiko so nga tukonkuludinga waneeno yes mbadde nkikugirayo nti even n'obukiiko obukiiko olwa national unity platform okwaddressinga olunaku olwaleero ekiriwo olunaku olwaleero baabagaanye nti yo poliisi woba oli odale eri ku disruptinga because bali bali mu kibangirizi kyabwe woofuna abagala okumakinga obagaana kyokka te nga olina bewakkiriza era waliwo abadde abuuza oba ababuuza kuwano webabanga federo sekikubo yali kisa kya Maria eyaleeta abantu Federal Sekikubo naye abadde akozeko press conference gamba we nali siri wano nga ndi ggulu noonya emikono gino eza censorship ba commissioner there are people who are allowed to enter parliament in protest nti mbayisa bubi so n'olunaku olwaleero naffe tugenda kutuula wano ku parliament tulinde abajja okuprotestinga enguzi eri mu palamenti so ndooza ke katambi kali ndooza kompadde akaliko ssenyonyi ng'agamba ali ku palamenti alinze ndooza n'ababaka abalala balinze okukwata ekiwandiiko ky'abantu kuba bano abajja abadde tebajja kuwamba palamenti babadde baleta kiwandiiko kyabwe n'okulaga obutali bumativu so yo poliisi weto weekola naye mu kiwandiiko kye nnasomoddeko mu bimu ku birimu obadde otugamba ensonga ziri musanvu ezireese bana olwaleero yes in conclusion ziri mu luzungu njagala olizize mu luganda kale onoosobola ntambi oliwo mbuuza oba onoosobola manya olina eby'oluzungu bye wasomye ebizibu njaga we nnalabanga bizibu njagamba omusajja asomye oluzungu owaleewuno nambe kandandike ku namba musanvu kuba namba emu nzibu Number musanvu atandika katoka wansi. Allowing Ugandans to continuously exercise their democratic right to peacefully assemble without blockage. Okukiriza abanna Uganda okwenyumiriza mu byobufuzi ebya demokrasia mu ddembe nga bakungaana okuyisaawo obubaka bwabwe. Eyomukaaga cutting salaries and allowances of all members of parliament to shillings 3 million. Okusala omusaala gw'ababaka okuva ku bukadde asatu n'alawo ensi ezizino ze bafuna bwe batula mu komishoni omubaka abenga afuna obukadde busatu omwezi that is still a good salary ekyokutaano ekyokutaanomusajja okumuja ku asatu nandi aweereza ggwanga taweereza ggwanga ntambi woba oweereza eggwanga oyagala bakusasula ekigwa ani akusasula tewali kati waki oli tumuwadde obukadde busatu waki takikolera agenderawo ekyokutaano auditing the lifestyle of all the members of parliament and publicizing it okuteeka okuba torch
mubulamu bwababaka sente zaabwe business zaabwe obugagga bwabwe engeri gye baliamu sente lifestyle yonna life obulamu bwabwe bwonna nga tubukubamu ttooki tubuyisa mu kasenge gya tulabe bujja mu musaala gwabwe oba balina kye banogola kye tutamanyi jukira oluzungu tebaluvunula word for word the context ekyokuna the members of parliament involved in any corruption scandal should resign as investigations go on. Omuntu yenna gwe bafunye kaka kuku nti yalidde ku nguzi ekisooka okukolebwa lekulira office eyo gy'olimu ng'okunoonyeza kugenda bwe kuliggwa odde. Ekyokusatu, reducing the number of members of parliament. Okukendeeza ababaka, obungi bw'ababaka abakikiikirira. Tuli mu bitaano mmeka kati? Tuli mu bitaano. Bitano banga kinano banga nsanvu. Mu ngeri ennyangu, reduce budget, okendeeza ensaasaanya ya government ku misaala gy'abantu mbu bakolera government. Ekyokubiri, resignation of the four backbench commissioners, including Masaya Simpuuga Nsamba. Okulekulira kwa ba commissioner bana aba 1.7 billion obo bukadde bitano bimanyi omusajja we Masaka bwe yatwala oba focus so popular. Abo bonna balekulire. Ekisembereyo ddala weteeseteese kasoko lide kontereero manyi wanjigiriza okwambaza obukooti katiyo kirabika kinene bulungi resignation yogera kyemu kati ku kimu okulekulira of okwa mami maama Anet Anita Among as the speaker of Uganda's parliament nga nga omukubaganya w'olukiiko olukulu olw'eggwanga zezo ensonga omusanvu ezesimba ze bali mu kuleeta in fact sijagama ze babadde even if this one fails zezo ensonga omusanvu ze bagenda okubanga bayimirirako tebaliyo yagambye mbuno 23rd July March eyo wegaana tuyimiridde ekitegeeza bajja gibeerako mu ngeri ennyangu bino kwa president yabadde alabula bino tebimukwatako tabirimu tebamwogeddeeko sibwe kiri simuwuliddeemu bali wali ku parliament wokka kati president lwaki ate yabadde mukama kubanga mu nsonga zonna sirabyemu zebagamba luto luto yebamugamba avirewo ddalanaye kati olowooza mami nga bamuleetera ekiwandiiko ng'ekyo muno uva wali ku mmeeza ayinza obakiriza omukyalira antambigobeera gwe nti omuntu ajyewuwa okukyala nagamba wenzijewa okukyala makavaamu omanyi kukwasa ekiwandiiko bagenda kikwasa ye yeke gini mbasomeyo ensonga atandikira ku number one eno ye generation z generation z ensonga muzuulidde ensonga za simba naye ensonga ensonga egyatutwala ku nsonga yaffe gyetugenda okukolako wano omwo jagaddemu ensonga nga ssatu mulimu wali public audit of all politicians yes their lifestyle engeri gye beyijalabyamu kubanga ensonga eyo waki njagadde waliwo eyali alwanyisa enguzi ya IGG yali batikamya eyagamba tukole audit omunamugamba please leave my people yes oba yensonga lwaki abakuba bubi nnyo simanyi naye kati ensonga etwala ku topic eyokubiri yensonga yensonga eyokuna the members of parliament involved in any corruption scandal should resign as investigations go on wano wakulu nnyo yena yenna alika akakuku nti bakunoonyerezaako lekulira ofiisi yes so bya mirundi ebiri twagala tuyambe ku bantu baffe olunaku olwajjo mu kaseera nga bali mu kukwata bamemba nsana gunyambadde ntambidde eri nga mukutidde nnyo omusana anti ekifaananyi kimala n'ekyeruka tulikiriawo mu kaseera olunaku olwajjo ku mmande nga bannakibiina ba National Unity Platform babaganya okubanga bayingira amaka gaabwe kitebe ne bakwatirako abantu nga honorable Zaake Namulabye mu kusuka omuguwa kuwalabye emmotoka ye bagiwala awala bagirinyisa akasiringi kyako kasiringi ngeri gye bayitamu breakdown eyo yempanvu nga walwana wagisimbula ebukeko
mukaseera yabadde abutadde nnyo mu matigga ate naye obulamu kati nga muli mu struggle eno tebubeera konti no mu matigga basimu emotoka yabadde esobola obuuka kwaka akamotoka ate naafa mu struggle wano twaliwo mu matigga basimu matigga kwesa abazina abaana abali mu kugenda mu kibuga wano bashimanye ekiriyo naye obeera nga oli ku the right cause olina okubeera nga okola ng'ogisigalako mukaseera nga abakyala nga Zedriga bamulabe nga gye yamuyisizaamu yabadde embi ennyo n'abaana abalala abakwatiddwa nabeera nga batwalibwa mu kkooti mangu mangu awo naye bali mandinga babeere nga bakomawo ku nnaku olwokuna which was very unfortunate waliwo omusajja mukulu eyalabiddwako mu butambi singa obadde olina akatambi ako wali kakubidde abantu tulese akatambi ako jja kampa akatambi kalimu ki akadini lwa wa sava nakalabyeko ng'amaga akuba akuba obusimu nga kigambibwa simanyi siri so sure anti yadde akuba essimu wa akatambi abaana bagambye siri so sure nze njagala nnyo nkola ebintu nga ge mazima siri so sure ku kintu kya muntu ki eyabadde behind okuleeta obubizi muwalabye obuberege obuto babuwandiikiddwako 1.7 billion Joel Ssenyonyi n'ebigenda mu maaso nannyonnyola abantu ne bagamba nti ensonga ya Joel Ssenyonyi it is a political issue nti Joel Ssenyonyi abadde ku front line okuba nti nno y'omu ku baadde ba whistleblowers oba y'omu ku baadde bakalabala abantu ababadde bali enguzi mu ggwanga Uganda era ne mukyampuuga kigambibwa mu meeting ye yasinga okufuuwa firimbi namboze yabitugamba webali kati mu mbeera eyo era abadde nga ajja atugamba nti when you fight corruption corruption comes back to fight you se essaawa zino kyekiriwo so omuntu awulira point ene eyokuna ayinza okugamba ntambi eno gitugambye muno the members of parliament involved in any corruption scandal should resign as investigations go on kati waliwo njawulo wa scandal waliwo ne malice campaign okitegeera tetuli fena fena bannayuganda tetuli basiru singa nkeera ku makya wano nenzija ku kyana eno nenjogera byenjogera neŋŋamba nasanze njogera erinnya kyatanyiige omuntu wange mukwano gwange shalom nedda talina nnyo yitaina ku kyana eno mu bintu by'amakulu nambaani shalom musajja wange musajja tukola mu tawuni muleke aba shalom ero ku kyano gyayitako fe tuli bakozi wa mu tawuni kaŋŋambe erinnya lyonna lyonna nti mukasa nti mukasa mbabuulira amazima ga katonda mu ggulu mukasa oyo yakutte omwana atanaba kubanga yeetuuka mu kaseera nga waliwo abantu abali mu kukwatibwa bakwata abaana biki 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 kinenzija nenjogera because nina either eyansasudde ennyono n'erinnya lya mukasa oba nga nze n'omuntu nina obuzibu ne mukasa nenzija nenkyogera eyo tebeera sikando oba okitegeera singa kizuulibwa mbo nno ggwe ekyo kyokola obadde okikola ku bantu abalala abayitirivu ennyo naye ng'okikola as a gun for hire tewali evidensi tewali ki tewali eki so Ssenyonyi waviiramu mu bano omweno point eyokuna nti ekikye there is a team of people abali mukubeera nga bamulwanisa olwokuba mbuna ali mukuba nga alwanisa nguzi gye bakola ki gye bali mukuba nga balya wawulidde olunaku olwajjo for the first time I think his excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nga wa statement ku nsonga za Joel era nga musajja wato okusirika tabadde mu siru naye abannayuganda olumukalo obawa statement nebakola ki badde bamugamba yogera omusajja Joel Ssenyonyi yakwata ekkubo n'akwata omusango n'agutwala mu kkooti kubanga yali alemulwa abakuba nga yali why they need to go to court ng'okimanyi wali ana evidence bagirina logic tukwese ku logic zanero yeye yatwala nga kyayagala kino kuva once and for all omusajja amwalaginga nti nowalya bwoti ne bwoti aleete ki evidence kubanga it was his way of operation okujja n'ayogera omuntu ayogera n'akakasiza ddala ate abannayuganda bankufuulinga naye nga tewaliwo evidence whatsoever kati nga kooti yegenda okukimala joka nkukwatemu jo nabadde ne namba emu musajja namba emu ndowooza omumanyi era nimubuuza ku nsonga ezo ez'obubizi nagamba naye tubeeko n'amagezi kijja kitya nti ensonga zino zimaze kati wiiki nga mmeka singa ssatu wali olabye lupapula ki olwa mainstream oluprintinga nti vision monitor bukedde biki nga lukuba ku sikanda eyo lwaki sikando zonna endala ze bakutte headline zijjidde ku mawulire lwaki eno teriimu n'akireka awo ekyokubiri neka mungerereze kawo omusajja wange ekyokubiri
omuntu nga badde ali enguzimu nga gyoweru sanyo nyibagalo gimuteekako mu kaseera kano nga bali mukukwata ababaka baba namujubaani baani wachi gyoweru batakwatibwa nga ateye si waabo nga sina waabo kitegeezo oyo ate abaalize uwe okumukwata zandibadde ezigundi zonna zonna za aba FBI abaani okubanga bamuteekayo because balina obuki olaba balinga babakwata kubigambibwa just bigambibwa lwaki gyoweru nga balinako evidence who is their political opponent nga ishwe ebadde okuba 2022 nga bagireeta olw'ensonga zaabwe endala oba kitegeera so abanna Uganda sibasiru Joero with evidence nga gye bagamba nti balina bandibadde yakola ki yakwatibwa dda but this is just a malice campaign okumalisinga Joero okubeera nti bamukyayisa banna Uganda okulaga banna Uganda nti banaye enguzi eri nnomo oba bano bagirya n'owamu akola ki agirya kifuke kyakulya mu ggwanga Uganda nti teri agenda balwanirira bonna bonna balya leka tulye lumu era in fact campaign y'okulonchinga enguzi yatandika dda nakunyumizaako ggwe wano kenyini nyini nawe obimanyi nti mama anta yagenda katuuti n'ayogera byeyayogera n'agamba nti sise namuju nayogedde ne pulezidenti yagambye agenda mukomya agenda bamukatono statement yali if someone picks something and brings and shares with you webali nnyo atafire yena jana abikuba kinyamatama nayogera ki obukitegeera ababbira so launch eyo yali launch fenna tulye yes okay ilipaza agamba bina fenna tubifire ilipaza yayogera kakati neno campaign eriwo yakulaga bana Uganda nti enguze eri nnomo fenna tulye fenna tulye wofunira lya naye bana Uganda siba siru Joero simu siri kwata musango nga akimanyi yali ate nagutwala yo mu court nga akimanyi evidence egenda kubanga evayo obadde okyayogera katambi n'obubizi tuddeyo aha so mbadde gamba nti ebyaddala campaign it is just an extension of okulaga abanna Uganda nti namwe eno mumwe namwe mulya yes kuba obubizi obwo ogenda okujja weebuuze ku security yabaddewo olunaku olwajjo muntu kyayinza okwetantala agenda abuyiwa waleme kubanga akola ki bakwata okujja ko nga ndya nabo ndya nabo mwe kitegeeza ndya nabo they give you protection or you say choice ekyo kubiri webera nga issue ya kulwanisa nguzi wachi musajja wetazerero ku machi ani issue oyo yatadewo bubizo if the issue is about kumachinga ku parliament benawe namwe nabatakiriza mu nguzi yali badomo ku frontliners atebelezebwa kubanga yabo taddewo atebelezebwa oyo musajja wa moyo ateberezebwa dini si musajja waffe ate kati saga namuyita dini kube dini zi religion nkitwala ng'ekintu eky'omuwendo spelling zikyuka okyogera bwoto omuntu ayinza obutakitegeera okay oyo musajja oyo w'obugalubindi oyo okiraba kakati okisiraba na dini atalina dini musajja oli dini talina dini omulala nakulabye nga amwetwala neŋŋambwa tewali bitwetwala nabakutwala babadde in fact bakutwala nanti byegamba nti mubeeranga ogamba gwa mulimu gw'oli w'amawulire era nabadde example ne ŋŋamba nze entambi wano nkola mulimu gw'amawulire naye sirina munnamawulire nze binasoma nasoma bintu birala nnyo naye olw'okuba nti nno nnumirirwa eggwanga lyange nkola omulimu ogw'amawulire muganda wange ye yasoma amawulire nga ne principles azimanyi okwogera tosobola kujja nga when someone disagrees with you as I did without even kumuvuma ye wajja okunziramu anvuma abantu bamuteebereza okuba nti ye yaleese obubizi lwa nsonga when ebintu ebitali bya bulijjo bibaawo tajjangako ku kitebe lwasoose okujja obubizi lwe buze lwalumbye kamera zamukutte producer ofuna akatambi ako and for me which is okay nekye mbadde gamba nti nagambako mbuno nti waliwo abantu abekweka mulimu gw'amawulire naye nga benoonyezaamu byabino ddala obwavu buno obungi ennyo bambi okitegeera so musajja atuma obunaku bwalimu he was approached by someone yamuwa information nje yamuwa igenda okumuleka simanyi anyway nze kyovola abantu nasanyuka nnyo Joero namunoonyako mukwateko ne mungala kyambuzi ogenda mu court gyekiggweera eyo nowono gye emirundi kyokumi noyogera kino namulidda avevenga kati Robert Kyagulanyi lwaki bazzeemu bwotyo mubuuze ku nyumba y'ekyanja yagifuna atya that is not the issue the issue is for you to prove that the sendezi yakozesa mu nyumba ye yekyanja zaba kusendeyo zoyogera ku kyobo provinga court abantu abadde bamukwata offside ku nyumba yekyanja agamba waliwo poloti eyagulibwa nga waliwo omubaka eyali agenda ogigula omulala atali ono kati nga bamubuuza gw'oba olina obukakafu nti oli omubaka eyali agenda ogigula ono muki naye mubaka kitegeeza the same financial power okitegeera singa waliwo
bilioni yali agendo jigula business man omubaka na ajigula bandigambe wait rezenka omusajja ya ina stress so omusajja ina stress oyo lubo wa server ero mulaba obusungu bwalina buche ina gambe kiri butakoleda buvubuka abo ova ku muntu ngatawangala ku mulimu wabelawo obuzibu obuberawo uva wano katobo ino kwebuza bichibiche bya mugobyawo no manye mizeji ekyo kubiri yayogedde na agamba nti yekolera yesoka nakola video na gamba yekolera asiranide e Nairobi yakoze video nakula jonga addamunze ne yekolera nga atuvuma na gamba yekolera Museveni ya mutwalewa e Kenya but by abantu mukoza ko de logic mwe badini libo wa saba ne bimwogera Museveni gwo baddo okuba ataku facilitating akutwale Kenya omukubire eyo obedengo omukubire eyo because yagala qualifying anti no chagulanyi tafa ku bantu ba mulwanira ntalo ani ya gamba mbuno fina fina abalwanira chagulanyi tumulwanira because twagala abeko kya tuwa mwinga baba wa mwa bakozesa esonga chagulanyi za lwanira lange ze nwanira in fact ali much better yali better nzize ya zirwaniride ne nyo ne walekera okulwanira yes nzize ate nina nakulwana nyo because kati bobo bamanyiro gulo bwongo bwabwe nebogere byekibuya buye byebitakwatagana no gamba Museveni yafasilitate ngo musajja amutwale ate omuntu gwali mukulwana ate ya mukwata ate amutwale ne musajja yategera bulungi deni lwa basava aina magezi moto musajja amuteke mu frame yeka so aina magezi moto deni lwa basava oyo oyo ayogedde ebintu ebitakwatagana emyaka nga musanvu Gwe yagambi yakuyise kabwa yagambi. Yambise kabizi. Chukwala bantu yamulese. Alunda bungi n'obwongo bwe bufanana n'obwembizi byalowolezaamu. Yakuyise kabizi. Bwalunda bwalya bwalowolezaamu. He cannot reason. He has contradicted himself for 7 years. Tumubuze ku musango gwe yateeka ku edikeza basobola kuddamu byogere. Oba Irene Namubiru. Oba Kasami. Addemu, idea him. Atubulia ripoti byakirawa. Nga munnamawulire anoonyereza ennyo ripoti ya Kirawa Kasami ku Eddie Kenzo ku Sudiru ku Balamba Lugahari ademu atuwe ripoti ripoti zote ziggwa wadde ko ripoti ya dini eggwayo simanya kumanya esomero ino yatugamba eri abaana bana abato nabiki abireete ku meza naye naye muyagala muvunaana nti bamuwe ekyoja mu miro okuzibikira ripoti simanyi sagala kumuvunaana nkye mmanyi muli nti aleeta ebintu ebitalina ku mutwe n'amagulu ebitaggwa ebitaliko mutwe na magulu ekintu kyoyita nga kiriko mutwe na magulu kituka kisana kikula kila no kirekawo kakati you cannot convince Ugandans nti ofaulti nzao onaona nga tewali kigguka fe tukwesige watugamba tugamba katikiro bambo kabaka ya mugobadde ani ya mwaniriza ba yabadde katikiro ya niriza kabaka musajja alina magezi mu mutwe dini yagamba katikiro kabaka ya mukola ki ya mugobadde omusajja natugamba nopu abasimayi abaka 50 bagenda kubanga bagivaamu tuli mu July wawano oba kitegeera that man is an sigenda ku sagala nzije kwale kya bugagga kyange sivuma kozi yagambye olwanda ne mbize kusiga bisoto tandi sokula bange bisoto nawe bitandi sokula tebigenda kunkwata but me idea him kuzile nsonga zi yatugamba za Kasami za Eddie Kenzo ademu azirete wana tugaye banange conclusion yazo conclusion yes zakirawa mukuru dini lwa basava zakirawa abana bwajja ku site epiti live nyongo obasubize emirimu ebulaya bakirawa yino message baji mpereze njagala njigeza kati ebintu bya mu report yes namwe mu banja report ezili ezitali concluded otherwise tagenda kutulimba limba fe tumukirize byaleta kubanga bino byalese banga lyo nalyo natukubadde ko kitufu nachi nachimu so is a man aliwo kuberanga agulibwa abirenga abako bintu byagusa gamba yabajja ko sente zaabwe mpitirivu nnyo nga ina chi company kye elimisa mwe kye kifere nabafera ko sente zaabwe mpitirivu nnyo nabatwali ebweru egwango kubasubiza emirimu tebaliyo tegiri yesaba zino baina mu bwa malaya omukulu oyo dini lubowa sava okitegedde he doesn't have any moral authority okugera ku kintu kyonna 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 ekitwala eggwanga lyaffe mu maaso tayinansa ensoga yange ne dini nga munnamawulire soko olindeko kale kuba mulimu akayimba ka enya aka copyright okay bajitadde mu bajja kusala yo video sorry naye nsonga tuziwuli njafuna voice note zonna n'abaana byabbako center abayitirivu ennyo mu report yange ey'okulwokubiri nze report yange ku dini lwa savage ja kugguka nkusuubiza buli kimu kyonna kyonna engeri gyeyavanga ku mirimu
nga agala station za basajja azifule office okubera nga akolera yo blackmail otampe zino sente njokuba kuguni ne bamugoba esaba zino kadei dei awedde nda yakola tv kadei dei tv 10 tv 10 yawa kadei dei naye anonya chikumi kya lero okite from grace to grass atefenga tuva from grass to grace yaveri waguru akirira omanyo kubera nga bali journalist yaweleza nga kuita blogger aba blogger kati tiktok barama atula kuntebe yemu nera makati dini lwa server basefuko sagala ogende yo mu bisoto naye tudde wano dini okwapi yalinga ku kitebe kya nupo lunako olwajjo kirina okuba kyabadde mu message obanga wabadde o provocation toyinza kubanga mu nkola ye yemirimu olina abantu bovuma obusiru mbizi biki biki nomala nobalumba misana tuku kyekyo oba oyagala kiddala bannaye katudde mu buntu obwaddala ovuma omuntu walaba alien skin byeyakolanga abantu abagendanga ewe nga bamaze omuvuma dini yesterday abadde kuki mbuyadde akola mulimu gwe gwa mawulire ekyo sobola kukola ki kiwakanya kumunenyeza kubanga akola mulimu gwaki gwa mawulire naye otya inze kyensinga okubeerako wano era nga nkakasa ddiini oyo just yawaba buwabi naye yali munnamawulire mulungi NTV sisubiramu nesobola kubeera ensi nebera nga yalinga omuntu bw'atyo ne NBS nekuhayaringa ne BBS nekuhayaringakati saawa zino wabanga yava ku railway eyo naavaako what happened to our brother oba okitegeera so yona yonana gyali he needs love he needs compassion he needs kindness he needs care era mwena mwena abalinanye eddiini temukuba temukuba okutabuka omuntu tokuva wala omuntu kati gwegenda osome ku mental health omuntu omulabanga abeera ategeera awo naye nga challenges ezayitamu mu bulamu bambye zimufuula mentally challenged kati bwoba omusanze era ddiini nademweza neka message ngamugaemuna ebyoyitamu nsobola okubanga mbitegeera naye nkusindikidde akayimba kano kakugumye ennaku kakubuddebudde oddeyo kayimba ki agumye emitima aliwaana nga ngumye nenkamuweereza tubere nga tumulagaki omukwano naye bottom line is dini can do whatever he does teri amuwakanya wabanga yasalawo going that path nje sinze yamuleeta mawulire wabanga because mu mawulire gosalawo direction gyogendamu oyagala kukolera abantu ng'osigala ku mazima ne principles z'amawulire oba ogenda kukozesebwa so yasalawo abeere ng'akozesebwa so tewali buzibu that is the path yasalawo abeere villain naye mukubeera villain obeera ng'olumbi omu ku baffe ffe tetulina buzibu tugende bali mu kkooti twagenzeeyo gwe kuŋŋaanya bujulizi bwo kuŋŋaanya nabantu bakuwa information na biki kiggwere wali nze ensonga ya ddiini abaana bali abali okwekalakaasa olwaleero balina public audit na biki byebadde bagambako ddiini singa ensonga ye yagijjamu okubeera n'obukyayi nti obukyayi ensonga yeesobola okuba entuufu kyayagala okuoditinga na biki but how omusirikale waba akwatisa amateeka n'akutulugunya ne mu kkooti bagamba bugambi tolina musango werumiza bwerere mutezanero omusajja yava ku rail he's being used kati ebyomugamba nti yalibadde takola bwati yakola bwati omala budde ofuyira ndiga mulere tudde kulala what is in focus ekirala tugenda kukomawo kwa Saabasajja Kabaka aneda ensonga ya Bobi Wine bulijjo badimandinga Bobi Wine okwogera ku nsonga ya Ssenyonyi Bobi Wine yagambye eki kuba olunaku olwajjo yajogeddeko n'agamba ye talina buzibu baleete evidence oba kitegeera because we all know yokusirika is not because mbu tebaliwo evidence tebali he knows kino kiva mu direction kira kijjidde ki oba kitegeera kakati obutamala nabudde na buki nabagamba tewali buzibu evidence je because teriyo wipo akyagirina ewipinga kuba yebagambye muleete obujulizi oyo mubuleeta tujja mukola kyenyini tetukola abali b'enguzi definitely yes bade gamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu as a leader si musiru olaba nze entambi mu bwantambi bwange ata accessinga na information ya mala nga Robert Kyagulanyi Ssentamu nze asobola okuvayo nindaba nti ekyo ekintu kya bulimba how about him so for him he knows kino kivudde mu direction ki
So abade bona bona bamuvunana just baina kumanya nti this is something political okubiranga abalwana abalwanisa enguzi okitegeera ensonga yabade basanji yabade bogera nga kubyampuga yavayo namukonde minganga buchali nedda for mpuga's case everything chali mu black and white in fact time has exonerated Robert Kyagulanyi Ssentamu nti mkusoka msajja yegana okwegana bade baliwo evidence nga babbi babeera bonna mubino obo musanze nakira gamba since tusanga nga babbi bali mukwokya inze sinabasinze bannange n'oyo gundi wasanga mungu amanyi n'entambi oyo amanyi oba okiraba amubuukira n'owo musanga n'ebizibiti byenkana bitya kakati kukyamukulu mpuuga ebizibiti byaliwo neyewakana naye amaliriza gye tugenze ng'amaze okukkiriza wabula ng'agala kufuna ngeri gyakakasamba na Uganda nti kyali mu ki kyali mu mateeka for Joel Ssenyonyi's case there isn't any glimpse of evidence whatsoever but just cheap talk from someone who is falling from grace to grass called Dini Lubowa Sava once a reportive journalist ow'amaanyi ennyo esaawa zino nga kadeyideyi w'amawulire yoyo Dini Lubowa Sava akuletera evidence akuwadde stories zona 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 nga munana temulimu wadde neemu n'entuufu gwe munayuganda olwokuba tuyagala kukolozesa mutwego kulowooza okkirize so this is just something political and we know abasasuddwa ne ssente babeere nga bakyongerayo which is okay but ekirungi yatukoze ekintu ekirungi ennyo Joel n'agenda mu mateeka gye gagenda okusabira omukulu weno nothing but evidence and not just evidence but evidence siba siru era oleeta obujulizi bwo olwobanga bwakibuyabuya nga bwa bulimba era babuzaayo ne babugaana kakati awo Robert Kyagulanyi Ssentamu kwe kugamba nti tewali buzibu waleeta evidence because yakimanyi bumanya direction gyekivaamu kyakulwana kya byabufuzi tuli mu kumaliriza topic esembayo the return of the Kabaka yes okuva e Namibia tiki otidde nenonya wentandikira tutandikire ku Namibia yange wandika ekiwandiiko Namibia yagana okuzza obujja olwamwe bantambi abagambanga twagala Kabaka kakati ffe bantambi battu abaali babanja Kabaka kale bayinza obutaba bantambiabatamiivu abakanula amaaso babalebolinza amanya abatamiivu abakanula amaaso ne baleekana babayise kakati ebyaddala simanyi oba kiri kunze naye kimanyi kinna ku bantu abalala bangi era Kabaka wa Buganda ekyakolebwa okubanga waliwo abantu abamubanja kiraga how valuable he is oba kitegeere sign of trust sign of love okuba nti nno ntambi singa mbula ku siini wagenda bbaawo abantu abagenda okukola campaign online nti ntambi aliwa ekyo batononya abakirina wano mu ggwanga Uganda zanera oyinza okubula naye okola okitegeera nti twayitwa coward bannayuganda abandaze nti banjagala luli we nalwala erinnyo ne tumala wiiki nga tetukola bambuuza lwe twagenda we nagendako okulyako ku ssente emitala w'amayanja bambuuza ne bakuba ne sitole mu nawombye saabula bubuzi bwentyo naye baza katonda nti alisiti ku mutimbagano kuno mikwano gyaffe abangi ntambi tuli muleve ebula tetusobola kumala wiiki nga tubuze tukyebaliza katonda kati Ssaabasajja Kabaka wa Buganda anything ekimubeerako wekibeera nga tekiri mu layini ya bintu nga birungi kiba kyakweraliikiriza eri the subjects babeera nga abantu bakulembera baba balina okuteekawo embeera yonna yonna okumakinga sure nti everything is all right so abantu abo they will scrutinize mu Luganda kwe kubeera ngawekenneenyeza ddala buli kimu ntambi ye banzaavuddeyo in fact twava ne twogera naffe era nga mulimu abakasitinga doubts nti abantu they scrutinize each and everything each detail kakati Kabaka wa Buganda Ssaabasajja Kabaka waffe ensonga bwe zifuluma nti nali Namibia in fact even before Namibia tutandikira ddala mu covid ojjukira nebyonna ebyaliwo
afulumye agenze Nairobi yo nabe nabinanga abantu they are concerned bala ba waluwe kitakola chi kitagata because we are living in abnormal situation abnormal times esawa zino jitulivingiramu for people like our sabasajja kakati abantu baba ino kubanga bakola chi bebo ze bibuzo bewo naganya babuzo no babuzoli kati ovayo ngo ogenda kubaddamu making a sure byogenda okubaddamu nabira still bagenda biscuitizing paka ubana afune kiri satisfactory saba zino satisfaction weri nti bamulabi naye wachaliwo dissatisfaction indala ali mumbera akiwaviri deri okumulaba ko tumulabye yes naye ali muki ali mumbera aki nembera ndo saba deno tomanya tosola sinzira katambi kumanya health ya munde kisokera ddala tugenze Namibia tulina okwebuuza lwaki one even the health of Ruddy wali undisclosed okitegeera but I think that is a medical gun echo kubira nanti kati nkubuliza lwaki abantu babane ebibuzo okay nti omusaba ajja kugamba temu visiting nga mulwaddo oyo bajja kujja because bo bakwagala kati yawule ebidi professional yabasawo n'ebya abantu ebabera ku mitima okay so baba bagala okumanya omutanda kyeki musumbuwa ninga mu busawo tekikirizi bwacho ne bakireka period yagenda okumalayo tebajimanyi aliruda baba tufwe Namibia nga tebakola ki nga tebamanyiwo kakati awo batako kwera nga baraisinga ki ebibuuzo ebyamaanyi nga babibuuza oyina mukubaddamu obuzibu bwe busimu kubeera nga buva they are asking questions oba oli mu position of leadership oyina okumanya abantu b'oserving naye buli wojja okubeera ng'obaddamu naye ng'ate olinganga asuka omugwa nabo wadde bakuddiza bino ne woba nawe oyagala kuzzayo byebimu so you're going to conflict with them. Obuzibu bukola ki? Bebuva. Ekisookera ddala muzimu ku statements za Katikkiro kubanga yasinga okubanga ateekebwako ki olubengo nga lumumenya. One, n'atugamba Mutanda gyali mulungi nnyo alamula biki byonna. Ojjukira lukiiko meeting emu abataka bennyini nnyini bwe bagamba nti naye kati Zanero imagine abataka bakulira ebika bali ba minister abo bekitiibwa abebitiibwa jijukira ono wa nanyi university ti omuntu nga ali ku level e owninga university watuka naye nabeera nagamba naye kati teberezwa omuntu oli ayita ne ku Zanero nakawansi kugamba olaba omwami ng'oyo minister wekitiibwa ali na university yes he has everything that someone would want. Ya casting a doubt. Mchakatikiro cha mugambi mu chiko wakati. Nagamba kale wa doto gambi na ye. Omanyo mtu kaso mugambi ekintu na anjo butagamba da ekintu nimba. Nagamba kale oyogede na ye osobola kutulagayo. Otukiza tugeye tumulabe ko tujeka kasiza. Kitegeza takukiririzamu. Ansebere eri wali nti question mark kyali nene. Mulwadde kya tala wa atali na covid. Webali. Kitulaba muntu wechikecho. Achikola olaba nabantu abalala bambi. Kitegeeza nti bano abantu abalala nabo bareflectinga kye kimu ne bano kyatuka ekiseera nga ayogedde n'atayogedde akoze action n'atakoze fenafena ekibuuzo nga byebimu oba n'obweraliikirivu bwe buki bwebumu tuba tuli awo nga tufuna issu ey'okubiri yajjamu kigoye weezinge ey'abataka abataka muzimu ku vidiyo ze zaafuluma bali bakkiriziganyizaako ne Katikkiro ebintu ebimu tuba tuli awo nga batwaliddwa okulaba pulezidenti w'eggwanga mukubula president w'eggwanga ne basuubizibwa ebintu ebyasuubizibwa omwali ettaka omwali ensako gye bagenda okuteekamu ssente n'okubasuubiza okubatwalawa okulaba ku ki kukabaka tuba tuli awo after some days bakoze eki bagenze tugenda okulaba Katikkiro n'agamba nze saabalagirako oba saabagambako kwegamba ngaolaba waliwo ebiconflicti ngaawo muki munda batuuka e Namibia bagamba president ya facilitated trip yaabwe president akola gundi agamba nze sinze munveeko byammwe ebyo byammwe eri gye baali kati bakugamba bali under preventive arrest ejetya eno Namibia ye kugamba nti abasajja batuteeka ku nninga mission nziza Afrika linga mission ye UK Namibia mission ye Namibia ye UK mission kitegeza embassy banna gye baagenda ne balaga obutali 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 bwabwe mu njogere nyangu ne bekalakasize eyo Namibia yo neegamba ekifaananyi kyaffe ku international scene mwakyonoonyi nga mutubanja omuntu ali wano naye bikoze bitya byonna abaka bataka bagenda okugendayo ng'embeera yagayegayedda
President Museveni alagire eno babatekeko preventive arrest something like that. So government ya Namibia neno sanko kubidanga zikola chi zikomeziganya mu situation at hand yaite wo myanchi na kabululu ojukira. In fact, before that trip wejire yaba chi yabataka aka video kavayo, because demand jibadi bademani ndako kabaka yali agulunyo aka video kuvayo ne kawakanyizibwa abantu doza abasinga obunji tukateka mu VAR fefe nyine ipe ni kadife tulina ku level ya wansi sigana kwendeka mu mugundi eyo abasoko kawakanya bebataka benyine kubanga bo bagamba wadekaze kutugende. In fact bayogana kugera ntu wadekaze na ye mu communication omuntu akola kiri abategeza kino chokoze abaso mabine ebintu wali verbal communication ne nani verbal communication ndio kwa nani verbal communication ni bagenda ekiraga nti no wadoka lese na yefe tukola chite tukiriza waliwe kitali kitofu kwe kufuata kubo ni bakola chini bagenda tugenda okula abalemeseddwa okumulaba bakomezeddwa awo wano tebatubulira kyaliyo walaba kukisa weyo ngero kutia aha tuba tuli awo feze yokusatu yeyo okulaba nga amabaruwa gavudde Namibia gagambye tiyagenda ku extending tiyagenda ku extendinga stay sawa sajja kabaka enako ekyenda zali zikoze eki ziweddeko kati wano wali ibuzo benjaga lokubanga mbuze kisoka enako ekyenda weziba ziweddeko tuulira nti basaba by extending fabeno by extending enako abireyo bayine badinayinga olwembeere yaliwo pressure yali bateredwako abaga afika tuwandulule banayo owekitiibwa ono twewonye ebinaddako so bamuwandulula mu kaseera nga ate ffe tukyasaba abeereyo owulira nkutegeera mu kusaba abeereyo tulina okwebuuza bino yali luddawa ekifo kye yalimu bali bakiyita okunguwari psychotherapeutic center. Naye tukakasa nti kyekifo kyennyini. Yes, I'm quoting reliable newspapers. That is the place. So kino kidiringa ne abantu abalina obuzibu ne mental stress. Yes, mental conditions. Gibagenda erebera clinic eyo oyogera na binji. Naye kitegeeza nti omuntu Ssaabasajja Kabaka waffe agenda ogenda yeno nga ayina stress. Kati nkubuulidde the undisclosed health condition yali mental. Gega mazima nti gye yali okunguwali psychotherapeutic center gibadiringa n'abantu abalina psychological problems oba mental health okirebira kati waberanga n'okumugjayo bamugjeyo tandaba kubanga wona because they babadde basaba ki extension kitegeza obujjanja byabadde akyabufuna tanakubiranga atereera otuddira yakatambi emabega we yakolera video yali mu mbeera ki okitegeera was he under duress nti agikolenga tanakubanga awona oba kuba wabanga yali amaze okubanga agikola kitegeeza n'obulwadde yali amaze okubanga abudefeating otherwise tewabawo lwaki akola gundi eyo mukasera wali challenged mentally. What is that mu video era yali agamba nja kudda mu bange litali lya wala. Kitufu ne kati tuli ku condition. Had he beaten the condition or not? I guess so he had beaten it. Ate kalwachi bade ba extending asigalinga janja liyo. Bye ibuzo bino kubiranga webuza. Tambi togenda kuboza ibuzo bizibu nyo. Anti chocho ino kubuza. Kuba emyezi tujiwedde yo saja bechanze tuwadde ba extending ebaganye babutukomereza bamukomezawo mu mbeera ki. Waliwo abalowooza nti Namibia bye yawandiika yalinayo under influence okumakinga abana babadde bademandinga babagambe kye mubadde mukola kibi nnyo kubeera ne mukwogera kwa Katikkiro alina we yagambidde nti ababadde babanja Kabaka badde bamubanja lwakwagala balina ebyabyo bebeenoonyeza era n'agera n'akagero kali nti kuvedde dda embeera ya Kabaka akagero kasiroganga oba okajjukira kafero yakayimbako ndi okuvedde dda mu buwangwa Kabaka ne yafunanga obuzibu ba subjects tebamanyanga era eyamanyako yajja n'ayogera bamutwala ku ttambiro ne bamutambira kituufu eka tulivinga mu nsi nga tubitinza generations impitirivu nyuka tesaawa zino kizibu nnyo okubeera ng'okolakyokwea era ne Kabaka ayina emiziro gye yagaana okukola during the wedding n'agamba obwo obuwangwa bukaddiye webali kitegeeza obuwangwa bwevolvinga mu statement ya President Museveni ku bataka yagamba
I request all Ugandans to stop embarrassing Uganda by opportunistically trying to show how much they are for Kabaka. Okitegeera. Kakati, nga tuvudde awo. Kuba kati ze nkugambye wakyaliwo ebibuuzo biki bingi. Naye nkugambye kiri crucial mu kino ye ebbaluwa eyava e Namibia ng'etugamba nti Ssaabasajja Kabaka gundi yeweddeko. Fenafena emitima negikola kino kitwanika because lwaki kijja publicly bwe kityo. Ate nga before Namibia yali tekkiriza obe mulina oba temulina. Kuba yali yasooka agamba nga yo tebimanyi. Nekimala ne kyakasibwa nti naliki ali Namibia. Naye kyembuuza lwaki webeera nga gundi yewedde kijja publicly wano. Ng'okimanyi kiba kityoboola ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka. Ama ne bw'osaba visa ne bagikuuma tebabuulira nsi yonna nti bagikuumye. It is personal information. So who is behind all this embarrassment of our king? You are right, Ntambi. Wasaba visa ne bagikuuma it is personal. Kati ne bakifuula public. Oba kitegeera ne kibeerawo. Bakuba demand nayo ali egenze public. Tewali buzibu naye the way you handle the aftermath. Kati ekyo ne kibeera nga kikasitinga ki doubt y'amaanyi nnyo. Kati muli essaawa zino olaba nti kye mbadde nkujjirayo nti waliyo obutakkaanya obuzze bwerabika wakati wa olukiiko olufuzi twogera ku abataka twogera ne ku baminisita ssaako ne Katikkiro nti waliwo vacuum eri awo All is not well accordingly. So nabadde ntandika show nagambye nti omukulu omuguwa tegunaba kubanga gumuvaamu entirely. Obeeranga abantu ngaabo tebanabeera house nabeera mu order. The house is not in order. It is not in order. Katikkiro yasobola kubanga yeerabira also the way he was embarrassed by them. Kubanga tebakyamu trusting. Just like they can't forget how he embarrassed them. Kuba nabo bagamba bali above ye. Kati how is that going to be mended? Kitulinza okubanga tukola ki nga tulaba. Sawa zino. Okiraba. So wali obweraliikirivu awo naye. All in all, essanyu lye nnina essaawa zino bwe kulaba nti Omutanda yakomyewo, twamulabyeko, ebiddako ebiri awo simanyi nze nga nze because waliwo amaaso olumu we gatatuuka bwe tutalaba ffe ngaffe. Yesebo. Kale, focus, in focus with Frank Ntambi, ku Focus 360, bwe tutambudde olunaku olwaleero, ndowooza mujja ba muteekawo comment. Okusinziira embeera eno bwe tugiyiseemu tunaabaddamu tuzidde ejja naye ebyokwekalakaasa ensonga ya corruption I think it is the right time okugirwanyisa nga teriiko kibiina nga ogirwanyisa ku ggwanga because at the end of the day the effects of corruption don't ask you when you are driving towarde tujja oluguudo olabe lukubye emmotoka terusoose kutubuuza muwagira side ki kitegeeza buli mmotoka eyitawo ekubibwawo kituufu wogenda mu ddwaliro nga teri ddagala tebakubuuza ozzeyo omusujja gukuluma munayo oli wakibiina ki osooka kuba munnayuganda waliwo ensonga ze tulina okuba united to stand against nga tetwetaaga kuba in a political formation okuzirwanyisa ndowooza y'ensonga eno eyabavubuka katulabe gye binaggweera naye era newebanga gundi tebadde successful this was not to overrun parliament this was to send a message which I think they have done abamu parliament abajiduganya abaddukanya house ne monitor tuyambye kubye demands zaabwe I think it's time to check yourselves okulaba nga musavinga abana Uganda kale kigenda maaso mu ggwanga erya Kenya streets tear gas abunye e Kenya nga bulijjo bikozeka tuli mu wiiki ya kusatu ne mu ggwanga erya Uganda arisi zino ziraba waliwo ne gwebakwatidde ku kyamutawa waliwo gwebakwatidde ku parliament alaba Saidi Bale wuuyo abaana baabo ne flags zizo kwegamba Kampala ne Nairobi byonna essaawa zino tukopye bukopi bya Nairobi oba ddala ensonga weeziri tewali akopye kintu kyonna zibadde ensonga just wali twebaseemu tuzookuse okay we out.